kitaffe ow'ekisa ekingi, era otubeere ku bwoyo okutanula leero n'okwegendereza nga tukutya ggwe era nga tukola eby'obutuukirivu. Erinnya ly'ettukuvu litenderezebwe. Amiina. Njagala awo ng'otudde nga weewombeese okulowooza ku ssaala eyo gye tusabye. Era oboolyawo osobola okumenya ebyo ebikulemye mu ssabbiiti eno ng'obimanyi ku ngalo zo, oba w'oyogedde ebitatuuse, oba w'okoze by'olowooza nti tebiweeseza Katonda kitiibwa, oba by'oyogedde nga si byo, nga birina bye birumizza. Obiwaddeyo mu ssaala eyo ey'okwenenya. Mukama era ayinza byonna, era ow'ekisa ekingi, abasaasire mmwe, abasonyiwe ebibi byammwe, abawe ebbanga okulongoosa obulamu bwammwe, era abawe ekisa n'essanyu eby'Omwoyo Omutukuvu. Amiina, amiina. Ffenna twatula essaala ey'abaana ba Katonda. Tikitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu, otuwe emmere yaffe ya leero, otusonyiwe okwonoona kwaffe nga ffe bwe tusonyiye abatwonoona, totutwala mu kukemebwa naye otulokole mu bubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Nja kubasaba tuyimirire twatule ekitiibwa. Ekitiibwa kibeere Kitaffe n'eri Omwana n'eri Omwoyo Omutukuvu, nga bwe kyali olubereberye, bwe kiri ne kaakano, bwe kiriba emirembe n'emirembe. Amiina. Mutendereze Mukama. Kale kampite banaffe abayimbi batukulembere mu kiseera eky'okutendereza Mukama. Haleluya. Haleluya. Mukama yebazibwe. Mukama yebazibwe. Haleluya. So ya kumutendereza tugamba ffe tetugenda kudda mabega. Tetugenda kudda mukaaba nga bwe kibadde mu mwaka 2022. Naye ekiseera kya kumutendereza kubanga tulina essuubi. Hello. Praise the Lord. Let's praise the Lord.
Twebaza Katonda, titulina Katonda awulira bye tusaba. Mumanyi akayimba akaka Sunday School abaana ke bayimba nti bwe tusaba batuwulira. N'olwekyo mutegeeze ekyo ekiri ku mutima gwo ky'oyagala okumutegeeza. Manyi mwe abamanyi ebitabo bino eby'okusaba. Waliwo oluyimba olwo olumpi ennyo olw'ekkumi. Omuyimbi nga yeegayirira nti mpulira Kitaffe. Simanyi oba munnange asobola duprojectinga oluyimba olw'ekkumi olw'omu kitabo oba abalina ebitabo nti ompulire Kitaffe. Mbasaba mpola mpola, abayimbi musobola tukulembera naye mpola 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 mpola. Pour les chiens,
tuyingira mwaka guno osobola okufuula oluyimba olw'essaalayo nti jangu gwe mukuumi wange beera kumpi nange ne mu mwaka guno 2021 onjijanjabenga mu mwaka guno gwatuwa obulamu kanziruka embiro okujja gy'oli gwe mubeezi wange ayi Katonda gwe mubeezi waffe laba bwe nkwetaaga Katonda wange nsembeza nongoosa jangu ayi Katonda tondeka tyokuva ne kaakano mu mwaka guno tuula mu nda yange tukwebaza Mukama waffe olwa 2022 gulabise ng'omuzibu abamu baagadde n'obutagubala nti gubaddewo naye gubaddewo naye tukwebaza kubanga ogutumazizaako tukwebaza olw'obugabirizi tukwebaza olw'obukuumi tukwebaza olw'obujjanjabi tukwebaza olw'okutuliisa tukwebaza olw'emikisa gy'otuwadde newankubadde wabaddeyo ekizibu ky'obulwadde ne waliwo emikisa gy'otuwadde gye tuyinza okubala ku ngalo zaffe bannaye tetufunye ebibi byereere mu mwaka ogwo waliyo abafunye ebirungi waliyo abafunye amaka waliyo abafunye abaana waliyo abafunye ebintu ebikalu tukwebaza Katonda waffe tusonyiwe okwemulugunya tusonyiwe Mukama waffe okwemulugunya naye tubeere tunoonyeeyo ebirungi era tubikwebalize ate Mukama waffe naffe tetubadde balungi mu byonna wabaddewo ebitulemye tusonyiwe Yesu ebitulemye mu mwaka ogwo ate bibadde ebirungi Mukama waffe biwe omukisa tuleeta maaso go amaka gye tuva tuleeta ebyetaago by'amaka gaffe eri ebigere byo Mukama waffe tuleeta okulemwa kwa maka gaffe eri gy'oli tuleeta ebisoomooza ebiri mu maka gaffe gy'oli Yesu tuleeta abaana baffe tuleeta bannaffe abaami tuleeta bakyala baffe abakyala batuleeta abaami mu mikono gyo mu maka gaffe agamu waliyo abalwadde tubaleeta gy'oli Yesu obajjanjabe mu maka gaffe waliyo abaana abamu ba candidate classes nga waliwo okusoberwa naye ate balina okukola ebibuuzo Mukama waffe tubaleeta gy'oli ate naabwe tutakakasa bwe banaatandikira nabo tubaleeta gy'oli tuleeta byonna gy'oli Yesu tuleeta gy'oli Mukama waffe eggwanga lino Uganda ekigambo ekyo kye tulindirira mu wiiki ez'ebbiri ezijja mu maaso eky'okulonda tuteeka ku bigere ebyo Bayibuli essa mu kitiibwa akalulu kubanga kayamba okusalawo ne tukwegayidde akalulu kafaako kabeere ka mazima kabeere ka bwenkanya kabeere ka mirembe tuleeta abantu abanaavunaanyizibwa tuleeta abakuumi b'eddembe Mukama waffe twagala emirembe abanaalonda abalondebwa n'abalondesa Mukama waffe byonna fuga Mukama waffe fuga Mukama waffe tuyimuse ekkanisa y'omu mikono gyo ekkanisa y'omu nsi yonna ekkanisa ya Uganda n'ekkanisa yaffe yawano ey'Bukoto tukusaba okulungamya ekkanisa ng'olutandikira ku bakulembeze baffe Ssaabalabirizi n'abalabirizi n'abaawule n'abaweereza bonna bawe okwolesebwa bawe amagezi bawe ebyetaagisa okukozesa Mukama waffe ebimu byetaaga ensimbi zituwe mu kkanisa yo naddala wano ewaffe
twetaaga okumaliriza emizindaalo, twetaaga entebe okuzimalayo n'ebirala ebyokukozesebwa. Mukama waffe, gabirira ng'oyita mu nsawo zaffe n'emikono gyaffe, tugabirire. Kuuma ekkanisa yo esobole okubeera ey'amazima, esobole okubuulira abantu n'okubaleeta gy'oli. Mukama waffe, twagala okuyimusa mu maaso go abantu abayise mu kiseera kino eky'obulwadde obwa COVID. Tuwaayo abafiiriddwa, tuwaayo abaana abafiiriddwa abazadde, tuwaayo abaami abafiiriddwa abakyala, tuwaayo abakyala abafiiriddwa abaami, tubaleeta gy'oli. Weegulumize. Abamu babadde mu kkanisa yaffe wano, mu byalo byaffe, abalala mu kkanisa ennene okwetooloola awamu. Tuwaddeyo famire ya mukwano gwaffe Dr. Frederick Mukungu eyafudde. Tuwaayo omukyala n'abaana, tuwaayo n'ekkanisa, kubanga badde avunaanyizibwa ku Mission Department eya Province. Tuwaddeyo famire ya mukwano gwaffe Canon James Ddungu, abaana ne famire. Mukama waffe, n'abalala bangi abafiiriddwa abantu baabwe mu kiseera kino, tubayimusa gy'oli. Tongere okujjukira famire ya mukwano gwaffe Robina Rutaya, omwami n'abaana, yongere okubawanirira. Ne munnaffe gye twakasembayo okwerekera sabbiiti ewedde ku lwomukaaga, weegulumize. Mukwano gwaffe w'Oluganda Kano David Kabarebe ne famire ye, nammwe mulina be mumanyi eyo mu famire zammwe ne mu saakozi zammwe, tubawaayo eri Mukama. Mukama waffe, ekiseera kye tunaabeera wano newankubadde kimpi, kikozese. Yatuwaddeyo Canon agenda okutusomesa n'okutubuulira enkya ya leero. Mukama waffe, muteeketeeke ebigambo by'anaayogera bikwate ku bulamu bwaffe ate bibukyuse. Tuve wano nga tusanyuse, nga tukulabye, nga twewaddeyo okuba n'amaanyi okugoberera mu mwaka guno 2021. Mukama waffe, tulina bingi okutegeeza n'ebitayogeddeeko, naye ng'omanyi tubyetaaga, tukusaba obituwe, kubanga tusabye nga tuyita mu linnya eddungi ery'omwana we Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Twegayirire ekisa, ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo, n'okwagala kwa Katonda, n'okusa ekimu kw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina. Amiina. Mukama yeebazibwe bannaffe abatuyambye okutendereza. Mukama yeebazibwe. Abayimbi mwebale. Twagala okubaaniriza mwenna Mukama waffe n'okwebaza Katonda olw'ebyo by'abayisizaamu. Twongere okubakulisa omwaka 2022 ate n'okubaagaliza omwaka 2021 ogw'emirembe era ogw'obuwanguzi buli omu kinnoomu mu makaago. Njagala okwaniriza bwabaawo abagenyi bonna abali wano. Omugenyi yenna awanika omukono tumwanirize, nga gwe mulundi gwe ogusoose okusabira wano. Eyimirira baba, tukwanirize. Tusanyusa obbalaba, tubaagaliza okwagala ekkanisa yaffe newankubadde muli bagenyi, muleme kukyaluka, mukozesenga entebe ezo buli lwe mubeera mu kibuga, mujjenga musabe wamu naffe. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala okumanya bawaddeyo amazaalibwa oba anniversaries, birthdays and anniversaries in the past week. Bwe wabaddeyo
Ate wabadeyo. Waliyo besiraba. Kale. Nsonywe munange screen ene badde nsikiriza naye happy birthday. Njagala okutwala omukisa guno okwaniriza mukadde waffe Canon Grace Kayiso. Canon abaawo kuno muyinza okuba mumanyi okusinga nze newankubadde muweereza munange, naye mmanyi nti akoze mu bifo bingi mbulabirizi buno ne wabweru w'obulabirizi ne wabweru w'eggwanga. Canon yagenda okutuyigiriza encha ya leero. Canon twesunga okuwulira byono tuyigiriza. Mama Canon naawe tweyanziza okujja ne taata. Nsaba abalina opapula buno mbuwanike, ababulina buli alina, atalina bamuwe. Opapula buno bulimu ebirango byonna, ebirango babiwandiika muno ate ne babiwandiika ne kuno mbisome. Ekyabasomesa tukita repetition, ate si kirungi, ate kimala ebiseera. Nolwekyo ebirango byonna bimwetaaga okumanya biri kapapula kano, era ekikakoza kusavinga budde. Nolwekyo ebirango byonna mubisome kuno. Nze kye ngenda okukola kyokka kyakulanga abagole. Kati bawuba wadde mwenna mubufune neme kumala biseera kusoma bigambo ebyo. Mbuulirira ebigambo eby'okufumbirigana okutukuvu. Ivan Mugabi, mutabani wa Profesa Paulo Wako ne Injinia Ziria Tibahwa ab'Emayuge, ne Proskovia n'abachenje muwala wa Profesa Julius ne mukyala Margaret Wandabwa Etororo. Bano gwe mulundi gwabwe ogwokusatu ogw'okubuuza. Bwe wabaawo omuntu yenna alina ensonga, naye ensonga eyo nga ya mazima, erobera Paul ne Proskovia okwetwalira obufumbo obutukuvu, ajje agitegeeze ekkanisa. Simanyi oba Paul ne Proskovia webali tebaliwo. Kale katubasabire. Mukama waffe gwe omutandisi wa maka era nannyini maka, tuwaayo Ivan ne Proskovia abeeteekerateekera ekigambo kino ekyobufumbo obutukuvu. Mukama waffe bateeketeeke bulungi, bagabirire ebyo byetaagibwa olw'omukolo gwabwe, naye n'okutandika amaka, bategeere kye bagenda okukola, bakwanirize mbulamu bwabwe, obakolere amaka gaabwe. Ate era tuwaddeyo n'abaakayingira amaka, emigogo mingi egiyingidde mu maka omwaka oguwedde tubawaddeyo, ate n'abo abeeteekateeka. Ate era tuwaayo n'abavubuka abatuuse okufumbirwa n'okuwasa naye nga tebannaba kufuna ababatwala oba be batwala. Mukama waffe abavubuka abafa abo babeere okugumiikiriza, babeere okulindirira n'essuubi, babeere okusigala nga beesigwa era nga balongoofu nga balindirira. Tuwaddeyo n'amaka agalina kibuyaga mugo, nga waliwo entalo mu maka ago, nago tukwegayidde mukama waffe okyaleeyo owonye omuyaga ogwo. Gwe Yesu Kristo mukama waffe. Amina. Kale nja kusaba munaffe agenda okusomera ekitundu ajje akisome.
mafe yebazwa abooluganda ekitundu kyaffe kivudde mu njiri nga bwe yawandibwa Matayo essuula ey'omukaaga okutandikira ku nnyo lw'abiri mu ettaano. Matayo essuula ey'omukaaga okutandikira ku nnyo lw'abiri mu ettaano. Kyenva mbagamba nti temweraliikiriranga bulamu bwammwe nti muli lyaki, mulinywa ki, newankubadde omubiri gwammwe nti mulyambala ki. Obulamu tebukira mmere n'omubiri tegukira byakwambala. Mulabe ennyonyi ez'omu bbanga nga tezisiga so tezikungula so tezikuŋŋaanyiza mu mawanika, era ne kitammwe ali mu ggulu aziriisa zzo. Mmwe temusinga nnyo ezo. Ani mu mmwe bwe yeeraliikirira ayinza okwongerako ku bukulu bwe n'akaseera akamu? Naye ekibeeraliikiriza ki ebyokwambala? Mutunulire amalanga ag'omuttale, bwe gamera tegakola mulimu so tegalanga lugoye. Naye mbagamba nti ne Sulumaani mu kitiibwa kye kyonna teyayambala nga kulimu ku ggo. Naye Katonda bwayambaza bw'atyo omuddo ogw'omuttale oguliwo leero n'ejjo bagusuula mu kyoto. Talisinga nnyo okwambaza mmwe abalina okukkiriza okutono? Kale temweraliikiriranga nga mwogera nti tuli lyaki oba tulinywa ki oba tulyambala ki? Kubanga ebyo byonna amawanga bye ganoonya. Kubanga kitammwe ali mu ggulu amanyi nga mwetaaga ebyo byonna. Naye musooke munoonye obwakabaka obw'obutuukirivu bwe, era n'ebyo byonna biribyongerwako. Kale temweraliikirira bya jjo, kuba olunaku olwa jjo lweraliikirira byalwo. Olunaku olumu ekibi kyalwo kirumale. Ekitundu
n'obuwombeefu katwatule okukkiriza kwaffe n'enzikiza y'abatume. Nzikiriza Katonda Kitaffe Ayinza Byonna, Omutonzi w'eggulu n'ensi, Yesu Kristo Mwana Omuyekka Mukama waffe, eyazaalibwa omuwala atamanyi musajja Maliyamu, eyali olubuto lw'Omwoyo Mutukuvu, n'abonyaabuza emikono gya Pontiyo Piraato, n'akomererwa ku musaalaba, n'afa, n'aziikibwa, n'akka emagombe embafu, olunaku olwokusatu n'azuukira mu bafu, n'agenda mu ggulu, atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda Kitaffe Ayinza Byonna. Naye alivaayo okukomawo okusala omusango olw'abalamu n'abafu. Nzikiriza Omwoyo Omutukuvu n'ekkanisa entukuvu y'abantu bonna eri ebunaawonna, n'okussa ekimu okw'abatukuvu, n'okusonyibwa ebibi, n'okuzuukira kw'abafu, n'obulamu obutaggwaawo. Amiina. Ngenda kutegeka samoni yange ya guno mwaka ogujja nga lumu January 2021, naye oba ntegeke mu Luke chapter 2. Ndoza Isaya namusatu yejja kujjayo amakulu malungi g'omwaka omupya. Reverend, wasuze otya? Nasuze yese. Ndoza wetegese tugende ku mukolo. Omukolo? Yeah. Ha. Sijja genda ku mukolo, nina okutegeka sermon yanga olusooka guno mwaka gwe tugenda okuyingira. Reverend, otegeka samoni yaki bannaaye? Ebizibu bye tubadde nabyo ki ekipya ky'ogenda okugamba abantu? Nina okubwetegekera Mukama Katonda. Asirika tolina ky'oŋŋamba. Tubadde n'ebizibu, nafiirwa omulimu, bango ba mu nnyumba, bizinesi yange gye natandikawo nayo neegwa. Tewali kipya ky'oŋŋamba, Reverend. Totya. Tugende kupate tunyumire n'emikolo baali baagigaana. Tufunye omukisa. Abooluganda, mwasize mutya? Twasize. Bulungi. Emmotoka ziri wali, zitereezeza. Totawaana. Lwaki? Kyakibaddewo? Tolowooza Reverend agenda. Reverend, lwaki togenda ku mukolo? Sijja kugenda kubanga ngenda kutegeka samoni ya ngalumu January 2021. Ono ye Reverend, bino ebintu akyabirimu. Reverend zeka nkugamba amazima. Omwaka oguwedde ebisirani bye nafuna mugambe obadde kye ndi wano nga mugamba nga gwatandika bulungi wuuyo ekirwadde kikyo ne kijja kinaatera okutumalawo omanyi otya nti omwaka ogujja tekigenda beerayo nze mugambye tewali kipya kyatugamba era agenda tugamba dabowati era tufune ebizibu nteka kugamba amazima omwaka oguwedde abaana bange balekerawo okusoma bali waka batudde ebizibu byenina guli omu makasagana nze njagala genda kulya mmere soka embeera birenzireyo nkaaba amaziga oŋŋamba mwaka mupya ngwasize mutya abooluganda bulungi bannange tugende emotoka ziriwa kakanatugende ku mukolo bannange emotoka weziri naye uno mugenyi omukulu abadde ati yekyanze Reverend kiki tayagala genda omanyira kitayagala genda abadde ati mbuno ategeka byakubuulira abantu nga bayingira mwaka omupya bannange Reverend jangu nkugambe omwaka ogwawedde nafuna ebizibu abaana bange tebaasoma omulimu nagufiirwa kati ogenda kuŋŋamba ki oyinza okuba alina ekirwadde ekirala ŋŋendakakisa baali baatuggalawo tufunye omukisa leka tugende tulya emmere twerabire ebizibu tumanye tudde waka twekabire tukaabe omwaka guze bannange tugende ŋŋenda kukaaba afuda sigala wano ng'otegeka byogendo tugende motoka tulinze mafuta twagaguze tegeka gundi yakubuulira abantu gende bano bantu tebakikiriza nti buli lunaku olukya lubeera lunaku olupya ate nebeera ntandikwa mpya eri Mukama Katonda. Abooluganda, temweralikirira ebyemabega, leka tubyerabire tutunuulire Mukama Katonda akola bipya ate agenda kukola bipya 2021 omwaka omupya omulungi.
tusabe. Ayesu omusumba omulungi tukwebaza nnyo nnyini kubanga osiimye okutuyisa mwaka omukadde n'otuleeta mwaka omugya ng'abagenyi bo. Bingi bye tutamanyi, bingi bye tweraliikiriza, tukwegayirira ng'oyita mu bakabo enkyaleero okutunyweza n'okutugumya n'okutuwa essuubi eddamu mu mwaka guno omupya mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Bannange Mukama yeebazibwe, nsanyuse nnyo okubanga nfunye omukisa okujja kubegatako omusaba kuno. Twebaza nnyo abaweereza baffe, abasumba baffe olw'omulimu omunene gwe bakoze olw'okutulera mu mwaka oguyise. Mukuliko omwaka Mukama yeebazibwe. Tukubireko Yesu mu ngalo. Jo nabadde ne party yange, nabadde celebrating emyaka 44 kasokedde nga mpitibwa mulimu guno ogw'obuweereza. Nayawulibwa mu 1977 munajjukira nti omwaka ogwo gwali gwa centenary ya Church of Uganda. Era ffe abaweereza omugenzi Janani Luwumbe yasembayo okwawula nga 2 January 1977 Nakasero All Saints. Kale no nesanyu mu ngeri eyo naye kusinga byonna kubanga nfunye omukisa okugabanako nammwe ku lunaku luno. Era nabadde ndowooza ku lunaku luno naku 3 kati ze twakamalako omwaka nga neebuuza amakulu gano ag'okuva mu mwaka omukadde okuyingira mu mwaka omugya tugateekako mwoyo ki, kituwa birowoozo ki okubanga Mukama yatusomosezza okutuja mu mwaka omukadde okutuusa mu mwaka omugya. Era ekifaananyi kyanzijidde ky'ekifaananyi eky'embaga. Abamu ku mmwe mwali mutegeseeko ku mbaga, obanga olina muwala we agenda okufumbirwa, oba mutabani we agenda okuwasa, oba anniversary, omukolo gwonna gwonna omuntu gw'oba otegese ekisooka kwe kulowooza ku bagenyi abanaabeera ku mukolo ogwo. Weebuuza n'ogamba nti bantu ki be njagala babeere wano. Kaakati obuzibu bwekyo buli bwe buti, bwobanga olina abantu bangi nnyo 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 nnyo, oluusi tekisoboka kuyita buli muntu yenna. Era nze manyi ewaffe tubadde n'emikolo mingi, we tusinga okusanga obuzibu weewo aw'okusalawo ani gwe tuyita ani gwe tutayita. Kubanga bumanyi abaweereza tubeera n'abantu be tuweereza bangi mu makanisa mangi ge tuweererezaamu, ab'ekikasaffe mwe bali, mikwano gyaffe, baliraana bonna bonna olina okubayisaamu kati amaaso okwebuuza ani gwe naayita. Si kyangu nnyo, so n'oba otoyise tekitegeeza nti oba tobaagala. Naye oteekwa okubaawo oku ekiseera ekyo eky'okusalawo nti ku mukolo guno waliwo be saagala kubanga tebaguliiko. Era bw'otyo ogenda ng'oyita mu bantu abo ng'owandiika amannya ng'okola guest list ku bantu abo oyagala babeere ku mukolo gwo. Bw'omala okubawandiika n'olyoka obaweereza kaadi n'obayita n'obagamba bannange nkuyise ku mukolo gwange, nkuyise ku mukolo gwange, nkuyise ku mukolo gwange. Simanyi oba mumanyi nti ekyo ekyaliwo nga 3:00 ekiro, nga 3:01 esaawa 6 Katonda yatunula bantu be bonna mu nsi yonna
nga yebuza bantu ki benjagala babere bagenyi bange mu mwaka guno omupya abiri mwabiri mugumu sosi kwa katonda abantu bebonna babe nga gwe bobera ne mikwano jojo nanga mikwano jo naye nga naye ayina okusalawo nti Jameson asomoke ayingire mwaka omupya ono taasomoke kati saa mukaaga nawe wafuna kaadi yo katonda agamba nti jangu Grace yingira mwaka omujja nawe kuwadde kaadi yo yiyo buli muntu yenna ali wana yafuna kaadi okuyingira mwaka omujja wekubireko mu ngalo era kaadi eyo ke kabonero akalaga nti Katonda akutaddeko omwoyo Katonda takulaba mu bantu nga gurupu naye akutaddeko omwoyo gwe n'akulowoozaako n'agamba omwana wange Jennifer oyo oba William oyo ali bukoto njagala beere mugenyi wange mu mwaka guno omupya ekigambo ekyo kikulu njagala otandika okuwulira omuwendo gwo nti Katonda mu bangi gw'olina omuwendo gwo era omuwendo ogwo gwegwamusasizaawo nti obeere omugenyi we mu mwaka guno omupya kitegeeza ki nti tetuli batembeeyi waliwo ekigambo kyenjagala eky'oluzungu kigamba tetuli bafurukas mu Luganda kikyusa otya bakyeyita omwaka guno tolina kyeyita tolowooza nti waliwo oba waliwo ensonga ennene gwe gy'okoze magezi go okusobola okuyingira mu mwaka guno Katonda yakutaddeko omwoyo gwe n'akuyita si lwakubanga osaanidde nnyo Katonda yakusaanyiza toyina kyeyita wekubireko omungalo You are not a fluka in this new year. Ekigambo ekyo fluka waliwo abamanya ne bagamba nti abateeba emikolo ne bagamba nti nange kankoleki kaŋŋende ku mukolo gwe toli otyo tolina kyereeta Katonda yakulonze mu mwaka guno era nga bwomanyi abagenyi bonna bw'obanga otegeka omukolo buli muntu omumanya nti gundi anajja era omutegekera naawe Katonda akoze ki akutegekedde ng'omugenyi we mu mwaka guno omupya wekubireko mu ngalo ekigambo ekyo kikulu oli mugenyi wa Katonda oyayinza byonna eyo namba emu Katonda omugabi w'obulamu Katonda omukuumi Katonda omugabirizi Katonda oyo ow'amaanyi Katonda oyo ayinza buli kintu Katonda oyo ensulo ya buli kintu kati gwe oli mugenyi wa Katonda afanana bwatyo wekubire ku munga naye nabadde neebuuza ne ŋŋamba nti naabeera mugenyi wa kikaaki obanga Katonda ansaanyiza okuba omugenyi w'omwaka guno naabeera mugenyi wa kikaaki fenafena twali tuyiseeko abagenyi oba twali tubaddeko abagenyi waliwo abagenyi nga beerowoozaako bokka bw'abeera ku mukolo ye alinga alowooza nti baali badde bafa ku ye yekka beerowoozaako bokka abagenyi abalala be bagenyi abeeraliikirira naabeera nga yeeraliikirira abantu nga bazze bangi emmere naatumala tunaatuulawa binaaba bitya ate mubagabuzi simanyiyo gwe manyiyo oba nange banantuukako kwegamba ng'oli awo naye nga weeraliikirira ng'olinga agamba nti oli eyakuyise talina busobozi
kukula vili ranga wali agadi abamu siba matira complaining chigambo chumugana ngabe mulugunya mwali mtu dekono mtu kumbaga ngaye mulugunya buli kintu chona chona chala bakolachi aba ye mulugunya wali wabagenyi abafanana bwe batyo mpozi naye wali ocha dekongo oli mugenyi naye nga we mulugunya kino tekiri bwe kiti kyali badde bwe kiti ye bana bakoze batya bityo ne wabawo n'abagenyi abatayagala kukyaluka oba naye wali ocha deko nobera ka wantu naye ngebintu birungi nnyo toyagala kola ki kusiula wali wabagenyi abufana bwe batyo kale no twagala kwebuuza gwe onooba mugenyi wa kikaaki omugenyi wa Katonda gwayise omwaka guno esooka tulina okumanya nti Katonda tayise gwe weka Katonda ayise buli muntu yenna ali wano Katonda yemuwa kaadi n'abalala abali ebweru mawanga Katonda yabawa kaadi ne baliraanwa abo Katonda yabawa kaadi naabo singana mukubo nabo Katonda yabawa kaadi kwegamba eyo mbaga eno si gwe ogiriko weka n'olw'ensonga eyo kikwetaagisa nnyo okufuba okumanya n'aba mugenyi wa kikaaki mu bantu bano mu bagenyi bannange ku mukolo guno ogw'omwaka guno n'aba mugenyi wa kikaaki eri baliraanwa bange Katonda nabo baayise abantu bensinkana ku kkubo nabo Katonda baayise oba abo benkola nabo oba abo benkozesa n'aba mugenyi wa kikaaki eri bagenyi bannange abo waliwo olumuku nga lumu omwaka nga gutandika omwami yali ayisiza bubi nnyo mukyala we mu mwaka oguyise nga mbukunyiza nnyo era nga afudde obulamu bwe nga buzibu nga mutamiziza n'obufumbo kaakati nga lumu omwami n'agamba mukyala we nti mukyala omwaka guweddeko omukadde naye nkwagaliza omwaka guno gubeere mulungi omukyala n'awuliriza n'ataddamu n'asooka amutunuulira butunuulizi bwati omwami n'addamu tompulidde Katonda takoze bulungi atiisiza mwaka guli naye kakati munnaye nkwagaliza omwaka guno gubeere mulungi omukyala n'amutunuulira n'amugamba n'addamu n'amugamba nti kale ssebo munnange n'alaba omwami n'agamba ozeemu otya n'agamba nti n'akola ki n'alaba tekantekewa abiri n'alaba kiki ekyeyali ategeeza omukyala oyo omukyala oyo yali amanyi ng'ajjukira obulumi bwayiseemu omwaka oguyise ate bonna nga buleeteddwa omwami we kakati nga atandise okwebuuza nti bino byayogerako nti nkwagaliza omwaka omulungi omupya binaatuukirira mu bikolwa bye oba bigambo anaakyusaako omwami ono kyagamba oba ayogera ekigambo ekiriwo nti kubanga muntu ye naayogera nti nkwagaliza omwaka omulungi naffe bannaye abantu bangi bannaffe bagenyi bannaffe abayingidde mu mwaka guno betusanga ne tugamba kuli kaki nkwagaliza omwaka omuki omulungi nkwagaliza omwaka omulungi supermarket bwogulako ebintu nkwagaliza omwaka omulungi ab'omu takisi bannange muli mutya mbagaliza omwaka omulungi ab'omu maka ago bonna abakozi bonna bookozesa nkwagaliza omwaka omulungi kyaliba kyalinzika okubanga abantu abo boogamba muli mu mitima gyabwe munda nga balinga abagamba nti kale tunaakola ki tunaalaba kubanga engeri gye wayisaamu omwaka omukadde nga bonna bawulira ebigambo byobagamba abakozi bokozesa mu maka go oba abantu bokozesa ku faamu zo oba abantu bokolagana nabo mu maka oba ku mirimu oba ku bizineesi baliraanwa abo
bonna nga boyogera ebigambo ebyo tebamanyi nti obo okyuse omwaka guno n'okyusaako n'obanguyizaako obulamu bwabwe oba oyogera bigambo bugambo. Omwaka guno teguliko gwe, waliwo bannaffe Katonda baayise. Kireme kubeera about you. Omanyi waliwo batambula mu bulamu buno nga kiri about you, nga oli gwe weka, weerowooleza weka, wetegekera weka, buli kintu kyonna kyonna kiri ku gwe. Kwegamba gwe weyagaliza emirembe naye tofaayo ku bantu abalala engeri okwagala nabo, buzibu ki bw'obaleetera mu mpisa zo. This year is not about you only. Omwaka guno tunula ku bagenyi abalala, kubanga kisanyu kya Katonda ng'omugenyi takyankalanyiza bagenyi be. Bw'ofuna omugenyi n'akyankalanya abagenyi bo, osanyuka? Era bulijjo bw'abanga waliwo omuntu akyankalanya omukulu, bamwanguyira mangu ne bamukwatakwata mangu ne bamufulumya. Kakati bwe tutayisa bulungi ku mukolo, bwe tutayisa bannaffe bulungi ku mikolo, omwaka guno bwe tutayisa bulungi bantu ba Katonda nga bwe kisaanidde, oba oyonoona embaga, oba olemesa abagenyi ba Katonda baayise mwaka guno okweyagalira mu mwaka guno. Ebbanja lye tulina abooluganda, Katonda atubeere, tube nga twanguyiza akabala obulamu mu mwaka guno, abagenyi bannaffe abalala tubeere blessing eri bagenyi bannaffe. Katonda nabo bakoze eki? Baise. Tuleme kwonoona kulemeseza bagenyi ba Katonda baayise abalala okubononera embeera yaabwe gye baali yeegaliddemu mu mwaka guno. Twagambye waliwo abagenyi abeeraliikirira nga mu kutya n'okweraliikirira binaaba bitya, bwekuba mukolo binaaba bitya. Naye twasomye ekitundu kyetusomye mu Matayo sura y'omukaaga, tetujja kukirira mu biseera mwakiwulidde nga Katonda Yesu nyini abuuza ng'abagamba nti mweraliikirira ki, bye munaalya, bye munaayambala, binaaba bitya, mubyeraliikirira byaki? Abalala abatanfanako babyeraliikirira, naye mmwe temusaanidde kubeeraliikirira, kubanga nfaayo nnyo ku ki? Ku bulamu bwammwe. Ekisooka, mmwe temusinga muwendo ebinyonyi bino bye ndiisa? Omuwendo Katonda gwakutaddeko kyenjagala otegeere nti gwe bw'oyita omugenyi, omugenyi yena omuteekako omuwendo era ky'ova omuyita. Naye Katonda akutaddeko omuwendo, omuwendo ogwo gwe gujja okuwa obusobozi okusaba eri Katonda okumugamba nti ayi Mukama, gwe wampita mu mwaka guno, gwe ompise ku mukolo guno, naye kitabona kunywa kasooda si bwe ki? Sinaba kukanywako ng'omutegeeza akuyise oyo akukyazizza nti ayi Mukama ndaba biri webiti, naye sinaba kuteriira. Katonda oyo akutaddeko omuwendo, Katonda oyo ajja kukuwuliza, atusuubizizza nti wengabirira bali gwe sisobole kugabirira. Kale byetaago byaffe tubireete n'obuvumu n'okwesiga, kubanga tetuli banakyereeta mu mwaka guno. Katonda atuleese, asaze okutuleeta era alina obusobozi obw'okutulabirira n'okutegeera nti Katonda abimanyi. Katonda ebyetaago byaffe akoze ki? Abimanyi. Kwe toyinza kuyita mugenyi n'otomanya nti abana bakulya, tebana bakunywa, ebyetaago byabwe obimanya. Katonda ebyetaago byabwe abimanyi. Simanyi bikweraliikiriza, simanyi byotidde, naye ebyetaago byo Katonda abimanyi. Noolwekyo tusobola okutambula n'obuvumu n'obwesige mu mwaka guno, kubanga Katonda taddeko omuwendo, Katonda n'ebyetaago byaffe
abimanyi atali n'obusobozi obutituusaako. Ennaku zino waliwo okweraliikirira kubanga ensi egenda mu byakulonda, era abantu bangi bali mu kweraliikirira binaaba bitya. Abamu bagamba bakandideeti wange y'anaayitamu, era bw'ataayitemu nze nfudde, kubanga neetiwaaka zange zonna zonna zijja kukola ki? Zijja kuba zifudde. Abamu ekibiina kyange kyekinaayitamu, abamu ono y'anaayitamu, MP wange kandideeti y'anaayitamu, pulezidenti kandideeti yange y'anaayitamu. Tuli awo tuli mu kweraliikirira. Simanyi naye nze ndowooza bwe nti, infact nasomye ebigambo ebya Zabuli 16 kati bisome ebigambo ebyo 16 olunyiriro lwokusatu lugamba nti temwesiganga balangira. Temwesiganga ki? Balangira. Fena bali wano abategeera enteekateeka y'Obwakabaka, abalangira ky'ekisumuluzo mu Bwakabaka, si bwe kiri? Kwegamba basobola okutuusa ku kintu kyonna mu Bwakabaka. Ndowooza ndi mutuufu omukulu ow'ekitiibwa, si bwe kiri? Omulangira kisumuluzo bwakwata ku mukono ebyo byonna byebikoze eki? Biba bitendedde, biba biwedde. Naye omuwandiisi ono agamba temwesiganga baki? Balangira. Newankubadde nga bali kuwadde connection, obwesige bwo tubuteeka mu bantu b'olowooza nti bwe banaakuyisaawo, nti banaakuwa connection. Awo obwesiga bwo oba tebuli mu kifo kituufu. Ku makya nabadde mbuuza wano, bantu bameka abafunye emirimu abatuusa ku bitu ebirungi nga si lwakubanga babadde ne connection, naye kubanga Katonda yayingira mu nsonga zaabwe, bameka? Golola omukono bw'obanga Katonda yakukwatirako ekintu n'ogamba si lwakubanga nalina omuntu gwemanyi, si lwakubanga nalina ensimbi, si kubanga nawaayo bribe, nasaba busabi Katonda ekintu nakola ki? Nakintuusaako. Golola omukono tuweere Katonda obujulirwa. Tukutendereza ye Yesu, Yesu oli mwana gwa ndiga omusaayi gunaze nebaza omulu. Kakati teweetaga connection. Banaffe abagoledde emikono babadde nga kitundu ky'abantu abali wano, naye bonna nga baweereba Katonda ebujulirwa obugamba nti bwe baasaba newakubadde nga tewaaliwo connection, Katonda ebatuusa ku ekyo kyeyali abategekedde. Kakati Bayibuli bwetugamba tetwesiganga balangira, tuleme kulowooleza nnyo mu connections abantu ab'ebitiibwa nti bwe banaatuyisaawo. Awo obwesige bwo obutadde mu kifo kitukyamu. Katugende mu maaso, agamba newankubadde omwana w'omuntu omutali buyambi bwonna teweesiganga balangira, akugambye ekisumuluzo mu Bwakabaka oba ekisumuluzo mu gavumenti teweesiganga awo. So teweesiganga muntu yenna omutali buyambi bwonna. Zabuli eno ndoza nkulu mu kiseera kino eky'okulonda, kubanga tulowooleza nnyo mu bantu abanaatuyisaawo, tulowooleza nti mugundi y'anaatuyisaawo. Lwaki tutebeesiga abantu abo? Kubanga agamba nti omukka gwe bwegumuvaamu nadda mu ttaka lye, ebirowoozo bye ne bikola ki? Ne bikoma. Omuntu akyuka takyuka?
Tachuka. Abantu bachuka. Abana wanyiza nokuchuka kono gamba. Abantu walosubira mu bonaba nyiza okuchuka kono gamba. Abantu bachuka. Ereke na kumugwanga lya free. Kwe kubanti mu kifo ky'okwesiga Katonda mu nsonga za free. Tubade tulowoleza nnyo mu bana atununula. Tunonya bana atununula ani anatununula luno. Ne musabirira nti Katonda tuwonye. Ne wabanga omununuzi alabikawo. Ne mukuba mu ngalo, ne musanyuka, ne mutendereza, ne mugamba kati tuwonye. Kakati ebyaffe biwedde. Mutamulako emyaka mitono. Oyo naye nakola ki? Omununuzi naye nakyuka. Obununuzi nabanga tekyali mununuzi. Ate ndandiko gamba tunafunawo omununuzi omuki? Omulala. Ne muberawo ne musaba. Ne walabikawo omuntu alabikanga omununuzi. Ne mukuba mu ngalo. Ne musanyuka. Ne mugamba ebyaffe bikoze ki? Biwedde. Kwe gamba tutambulidde. Ng'eggwanga tutambulidde mu ndowooza eyo. Nti buli kiseera wajja kubaawo omununuzi. Naye ndowooza abaluddewo mulabye nti n'abanunuzi nabo batuuka ekiseera nga tebakyayamba. Ntegerekeka. Obulumi obwaliwo buli ate ne bukomawo mu mununuzi ono ate ne munoonyayo omununuzi omulala ne mulowooza nti yanaawonya obulumi ate naye waalituuka. Kwegamba tuli mu kunoonya banunuzi. Omuwandiisi wa Zaburi kyava atugamba bannaye. Tulekeraawo okuteeka amaaso ku bantu ku muntu alina omukisa. Alina omukisa. Agamba alina omukisa oyo alina Katonda wa Yakobo okuba omubeezi we asuubirira Mukama Katonda we. Ng'essuubi tetuyadde mu bantu naye tulitadde mwani? Mukama Katonda waffe. Nga si nsonga nnyo ani anaayitamu mu byokulonda bino. Ekyo si kikulu kuffe nga bakkiriza mu Katonda. Ekikulu kwe kwesiga Katonda oyo. Oyo. Alina tusuubirire Mukama Katonda waffe. Lwaki tusuubira Mukama Katonda waffe? Kubanga oyo akyusa embeera. Yakyusa ki? Embeera. Katonda akyusa embeera. Oli bw'abanga alina obuzibu bwe, tusobola okusaba Katonda n'akyusa oba n'amukyusa oba n'akyusa embeera. Kakati nno ebirowoozo byaffe tubiteeke ku Katonda oyo asobola okukyusa embeera. Oba ono yafuga oba oli yafuga si kye kikulu, wabula tusaba Katonda oyo asobola okwogera n'omuntu oyo n'amukyusa embeera n'ekyuka. Kale mbakubiriza baganda bange, tuleme okutya, tuleme kweraliikirira, tuleme kulowooza nti ono bw'atayitemu tufudde, eggwanga lyaffe lifudde. Ekyo tekiriiyo. Ekyo tekiriiyo. Kubanga bw'okkiriza Katonda omulamu, Katonda akyusa embeera. Asobola okukyusa embeera yonna. Ffe tusaba busabi, Katonda ye n'akola nga bw'ateeseteese. Kale tugume, tuleme kugwa amaanyi, tubeere n'essuubi eddamu, mugende mu kulonda weewaawo. Naye nga temutadde ssuubi lyammwe mu muntu yenna, muteeke essuubi lyammwe mu Mukama Katonda oyo asobola okukyusa embeera. Katonda oyo ayinza okukola okusingawo kw'ebyo tulowooza n'ebyo tusaba. Njagala kumaliriza. Twagambye tuli bagenyi. Abagenyi abamu baba birowoozaako bokka, beeyagaliza bokka. Abagenyi abalala baba mu kweraliikirira. Abagenyi abalala tebamalibwa, baba beemulugunya. Buli kiseera abantu batambulira mu kwemulugunya. Nze ebyange tebiteredde, nze ebyange biri bwe biti. Waliwo abagenyi ababeera ku mukolo naye nga bwe balaba bali abatudde ku high table nga kale bannange kakati abo batandise dda n'okulya, ffe tetunnaba na kulyako kantu konna. Mu nteekateeka y'omukolo ebyo bibaawo,
wabawe bichelewa ne bichelewamu era ne mwaka kuno jakula abantu abalange byabwe bitabikange biita wo speed nenge hata kati nanga katonda yampita ne alinge byange byesu byemu ebyo mikolo bibao sebi abo bananga bibao ekyeta kisa kugumikiriza nakumanya ati katonda ole ampise ampise kumukolo guno ndi mu plan ye tajja kundeka era nange byange bijja kukola ki bijja kujja mu kiseera kyakyo ekituufu n'okubanga tusobola okufuna omwoyo ogumalibwa ebyo tulina katonda byatuwadde yesu goyinza obutafuna nkoko ya luwombo naye bakuleetera gyebakalanze kasa nti naye egenda mu lufu era ojja kukuta weebaze okumalibwa Pawulo omu ku bagenyi naye eyalinga ffe yalowooza nnyo ku kigambo ekyo ye ng'agamba nti ze wanange nayiga okumalibwa oba ndi mu mbeera ki oba ndi mu mbeera ki okumalibwa katonda atubeere okuyiga okumalibwa nga tumaliriza twagambye ng'abagenyi tulinawo ekiseera we tuba tulina okukyaluka wali okyaddeko n'oba nga toyagala kukyaluka naye omugenyi yenna yenna ateekwa okuba nga akoze ki mwetefuteefu okukyaluka era ab'emu mirembe dweyayogera abiri mwenda lunyiri lw'ekumi n'ettaano nti ffe tuli bagenyi nga bajjajjaffe bonna bwe baali tuli bagenyi nga bajjajja baffe bonna bwe baali ngaaba Pawulo be tusomako ngaaba Yusufu be tusomako ngaaba Matayo be tusomako mu Bayibuli baali bagenyi nga ffe bwe tuli era ne bakyaluka tebakyaluka ne mwaka guno tufiiriddwa abantu bangi bangi oguyise bakyaluka kirwakuba katonda teyabaagala naye katonda yasalawo n'agamba nti bakyaluka kiseera kyabwe kyatuuka ne bakyaluka kale njagala okubakubiriza bannange nti nga tuli mu bulamu tube nga tujjukira nti tuli bagenyi era abagenyi wajja kubawo ekiseera ekyokukola ki ekyokukyaluka okuva mu bulamu buno okuva mu nsi muno omuwandiisi w'ebizabuli ekyenda kyagamba nti ino katonda otuyigiriza okubala ennaku zaffe tusobole okufuna omwoyo muki ow'amagezi tutambule ng'abagenyi naye te tuleme kulowooza nti kubanga tuyise mwaka guno katonda atuyise mwaka guno kakati ebyaffe biwedde kisoboka okuba nti mwaka guno oyinza okukyaluka naye onaakyaluka otya weteesiteesa otya okukyaluka enali bubanja eriri awo omuntu okwerowooza n'okwebuuza nti weenaakyaluka eri gye ndaga bananyaniriza bagati ayo banaffe waliwo omugenyi omulala akomyewo omunaffe akomyewo ku butaka mwali mulabyeko omuteebula n'akomawo ku kyalo abantu bonna bakola ki basanyuka bwabanga yavaako bulungi bwabanga yali mubbi owa yaliko ki bakomaabaga mwategedde gundi yakoze ki yakomyewo nga nabali tebasobola kukwaniriza twagala katonda atubeere okuteekateeka obulamu bwaffe tukyaluke okuva mu bulamu buno nga banaffe gye tulaga basobola okutwaniriza kristo yateekawo ekkubo eryo kuba yagamba nti nze kkubo n'obulamu n'amazima oyo atufuukira ekkubo ffe tuli bagenyi be naye ate muyeera mwetuyita okubanga kiseera kyaffe kituuse okukyaluka okugenda mu maaso ge mukama abeere namu tweyanziza kanon okutujjukiza
tituli bagenyi ba Katonda neewuunya bwe tuba tuteeka emikolo ogenda n'ofuba n'oteeka ebintu bingi ku mukolo nga weebuuza waliyo abatalya munnyo waliyo abatalya matooke waliyo abatalya nyama n'okola varayati ne Katonda ateeseteese buli muntu amuteeketeekedde ekikye buli muntu akuteeketeekedde ekikyo atalya nyama waliyo envaazo ziyinza okuba nga gwewandyagadde kyennyanja naye ng'alina butula akuteeketeekedde twebaza Katonda kanoni okutujjukiza ti Katonda oyo alina enkolagana n'omugenyi we n'olwekyamanyi kye weetaaga tugenda kuyimuka twebaze Katonda olw'okutuyita naye buli omu weebaze olwa gwe weka weebaze gwe ekikyo Katonda okukuyita ate ku mbaga n'abanga akuteeketeekedde bye weetaaga ebitaakuzimbye lubuto nga tukozesa oluyimba olwo olw'ebibiri mu asatu mu omusanvu bibiri asatu musanvu Yeah.
mukama wafe tuwe yanjura joli nebida bobi yafe bie tulese joli obikirize mukama wafe biva kuntowe yemiti majafe oruo kukwebaza tukwebaza oruo mwakogo tukwebaza ule bibademu tukwebaza vyo tuwanguza tukwebaza vyo tuwangude tukwebaza vyo tuwade tukwebaza era tubirese mukama wafe tegayiride obikirize tukwegayiride obitukuze tukwegayiride obizimbulukuse bikole omulimu gwo abantu bangi bakutegeere ekkanisa yo ekule ate ekulaakulane abantu bakulabye nga Katonda amanyi ebyabwe Katonda abayita nti mujje gye ndi mujje abaana kitange be yawa omukisa musikire tukwebaza Yesu era tukwegayiridde ebirabo bino gye bivudde mu ngalo ne mu bizinesi n'emitima ne mu maduuka ne mu nnimiro ne mu bisibo obiwa omukisa bigaziwe bikule gwe Yesu Kristo mukama waffe amina. Eretse kinyina okuma kwetu wawaye mukama abakuumi mukama abakuza omusana gwe mukama abakwatira ekisa era n'omukisa gwa Katonda kitaffe n'omwana n'omwoyo mutukuvu gwabeerera ensula eteggwamu byetaago byammwe mu mwaka guno gwabeerera engabo eri abalabe bammwe gwabeerera etabaaza ebakuumira mukuba effunda eribatuusa mu ggulu guleme okubavaako emirembe n'emirembe. Edana sa gasagana kakanote rede kuye si chamo se mukaparina twagala okubebaza olw'obugumiikiriza twagala okwebaza olw'okujja twagala okubebaza olw'okwagala saaviisi yammwe ey'oluganda mbasaba mwongere okujagala saaviisi y'oluganda oluusi yeerabikanga ennafunafu naye mujagale mujagale tugizeemu amaanyi nze njagala oba mmwe temujagala nze njagala kale nga mugendeeka okwongera okujaguza olw'okuyitibwa Katonda nga abayise mwaka tujja kumaliriza n'oluyimba olwo 35 ate 239 bannaffe nga batukulembera.